Tumutuye omukuru Bobi Wine ayongedde akazito ku Segirinya Muhammad kw'otadde ne Allan ssewanyana ku nsonga ate mwatu ey'okuvaayo beeyanjule eri abantu baveeyo ba addressing abantu ku biki ebigenda maaso n'ebyagenda maaso ku kuteebwa kwabwe. Bano omukulu ono Bobi Wine yavuddeyo n'agamba nti ekituufu kiri nti anupu eriwo ku lw'abantu. Abantu baba baagala otegeera ekintu kyonna mwatu oba olina okuvaayo ate mwatu obanyonyole obaddressing obagambe ekiri ku ground obagambe ekituufu ekyatuukawo. N'agamba nti bo bayinza okuba nga balina pressure gye baliko naye nga tebandyetadde ku pressure olw'ensonga nti abantu bano be bagaanye okwogerako gye bali bambi be bateeka pressure ku General Museveni eyadde. Museveni ye yabateerawo ekifaananyi bano ababiri nti ye yabata nga yayagadde naye akazito ke yaliko okuva eri abantu ate mwatu kaali kanene nnyo. So Bobi Wine kwe kuvaayo n'agamba nti ababiri bano nze mbabanja ekintu kimu baveeyo beeyanjule eri abantu oba bakole kye bayita address nga banyonyola bannayuganda ekiki ekyagenda maaso n'embeera ki egenda maaso naddala mu bulamu bwabwe. Banyonyole abantu baleme beera mu black and white nga tebalina kye bamanyi ku biki ebigenda maaso n'ebyatuukawo ku bulamu bwabwe. Era mu mbeera eyo Bobi Wine agamba Segirinya yajjako jendi era twatuula ne twogera bulungi naye amazima amatuufu nze si nze nkomeredde abantu be bateeka mu buyinza era ate mwatu be bayina okusalawo. Ndozo ulira bebaina okubanga bawulira ebigambo byangamba nabo bategeere kiki ekituufu ekigenda maaso. Nagamba naye ssewanyana yetaddanga mumuuliza obukyangava mu komera. Nagamba naye amusabira atereere bulungi naye nga naye kyamubanja kwe kubanga vaayo ate mwatu abeeko engeri gya addressingamu abantu bano ababalonda bategeere amazima agaali emabega owa buli kintu kubanga ebibuzo bingi ate nga naye Bobi Wine anoonya wa bitandikiro biddamu naye ate talabawo. PROJOURN Media. Wenna atawanizibwa amajinni emirimu gyagaana ekyeyo kikalubye ssaako oyagala agenda kubeera ng'okuba kyeyo wabula nga viza eganye ebintu byo byesibye tewali kitambula kigenda maaso. Kankwanjulire Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa Nakinku agenda okusumulula byonna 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 ebikusibye akuggyeko ebyo ebizimu ebijinni ebikulemesezza okubeera ng'ate otuuka w'olina okubeera ng'otuuka. Mukubire ku nnamba y'essimu erizi 7798 9 1 era ng'osobola okubeera ng'omufuna ne mukutu gwo gwa WhatsApp. Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa atagenda kubeera ng'akuyiwa.